Mama does me. Nakanjako. Owange. Ngojidde na mu kigere. Why? Hey. Mikolo. Ndaba wenno wejja wenno tambula tonkuba nantuyo munnange no wejja wenna onyize tonkuba obusungu naawe bungi salapresa naawe ogenda kwetate bannuge mukyala oli otya ndi bulungi jigenda gitya ngadanga yakibata gitambula bulungi kategeeza kya okugadanga yekibe emmere yekibe ennyama yekibe nanti te wakulira wajjajja nakulira wajjajja omukyala mukyala owange nakatuuka ndaba zogubaguba nga temulina masannyalaze munnange layini gye tuliko batujjako kuya gundi wali waggulu twali kuya mwana wa munene amasannyalaze gasumbuye abantu bawaggulu awo era basika bonna ku nze nkugambye era obadde ndi wano nanko Julius tutetenkanyiza biganye ne tubireka bulesi gigenda gitya gye Kyalani gigenda bulungi ndi wano toyinako akulyako otera okuba wano n'oba okulyako osanze twanenye dda twanenye dda omanyi sawa nawe buno obudde buba bugenze sawa munana Maama Brighton sawa munana babugenze omuntu oba wanenye dda kuba enjala eba erina okuwalakata naye ng'owange oli otya ndi wano obulamu sente ozirabako so baba tokyogera nako sente kati tewali sente tewali zenno luli nga nkwala ku sente nenkwatayo 2 nenkwatayo 10 nenkwatayo notereka naye kati yadde ate jjukira engeri gye tulina n'abaana ate ekisinza okumalako sente mikolo gy'abaana dindako mikolo nina emikolo gy'abaana okuwumula tekunnatuuka kalo kasiita dindako kalo kasiita togamba kalo kasiita ali olubuto ono oyo naye muwala wange dindako kalo kasiita bagenda mwanjula ali lubuto dindako baby shower sikategedde ako like kunaza lubuto like omukolo gw'okwaniriza olubuto ng'akaana agenda okassa ku nsi bakola omukolo ogw'okumugumya nti kale azaale bulungi gundi bikuko sigwegwo kati oyo kalo kasiita munange nga omanyi muno abaana mwe bazannyirira bazanyazanya ne fefe busi erya mama ne taata tamuwadde lubuto fefe busi ye yasobya kalo kasiita fefe busi ye nannyini lubuto lwa kalo kasiita tindako okimanyi akaana kaali bakazungu fefe busi oyo namulaba naye akaana abasawo baatugambye kayinza okuba katono anti fefe busi mutono kubanga bambi ne kitaawe waako fefe busi na namulaba jjo twalina ono omwana ono Kyalani pulo ne mulaba ku studio era Spice Diana muwala wange eyapangira fefe busi kalo kasiita erindako Spice ye yapangira fefe busi kalo kasiita era kiro kimu lubuto kati omwana kalo kasiita azankabirira mama nyamba omukolo gwange mama nyamba omukolo gwange jukira nze sengaawe ow'ensonga oli maama we ate era oli sengaawe lindako onjo ogambye ye muwalawo kati binsobedde byebyera byonna baba nanti munaye kati olabika omubeererawo nnyo senga yazze naŋŋamba Maama Brighton gwe senga wange njagala onondere ba ankoledi abanaabeerako kuki banaabawerekera abawala tebabayita ba ankolodi zibamperekeze mu luzungu like ba escorters beebo abo bennyini kakati naŋŋamba nonde engoye nazitumizza kuva bweru olw'engenda okwambala baalujja Iraq gwe temwakozesezza sente nnyingi ezagenzaawo okutuusa ano olugoye lw'engenda okwambala ku mukolo gwa kalo kasiita banzigyeko $1 ogw'e Uganda sente ezo nga ziba nnyingi gye $57 egye Uganda ng'ozizizza mu ze Uganda Lindako
Fefe busi ebyaddala yakkiriza akyalo omwana kuba yali bigenda kunnuma nnyo ng'olaba faza kabogoza wano yali yagamba abaana baffe tubaluŋŋamye bafumbirwe obufumbo obutukuvu olugoye luno dindako leka tu Maama Brighton lero olugoye lw'oyagala okwambala mpandabe kati ogenda dde onkoleramu sitting kabere nga kankwata njagala nga bagamba kawala kato naye Maama Brighton lindako leeta ndaba olugoye olwo kuba sinnakitegeera bulungi olugoye luno nga ndaba lunajja ku mukolo luno lwavudde Iraka walulaze ku kalo kasiita yalwagadde nnyo kati awo yaŋŋambye senga togulanko olugoye lwa bbeeyi naye Maama Brighton olugoye luno nga lugenda twala obuddo dukwatamu nedda kati kola bwoti olugoye luno lugenda twala luno lwani Maama Brighton zino zaba client baba bagenda kujja zigula kati waba kante mumanyi oyo kate mumanyi aŋŋambye client ba customer baba bagenda kujja bazigula ate kati mpaako nnyambale luno era wonaamalira nalo ŋŋanduza waliwo abadde yalukutteko naawe mpaako balukutteko ssente oli yasizeeko ssente ezimu kati mba sina ngeri gye ndukuwa nti gende nalo kati noyinza ddumala ddi nyinza oddumala nga n'emikolo giwedde kuba nze lunsobedde lwa pulani funa olugoye lwompa funa olugoye lwompa anti kati onampa mmeka ez'okulusingako kubanga tosobola twala lugoye nga waliwo ne bakkilayanti kankulekere ebitaano Maama Brighton luno olugoye lugula 5 oleke 5 ku mukolo luno olugoye lugula 5 tonyiga nnyo ye kambuuze kalo kasiita ku mukolo gwe lwaki teyaggulidde lugoye bw'oba gwe ssengawo gundi gwe olugoye lwo lw'oyagala okutwala lw'abakilayanti kanti tajja kutegeera nga nnyambadde olugoye nabye lw'abakasitoma abantu bajja jjukira waliwo abalwagadde dda waliwo abalusiba ngenda leero ku mukolo nkomawo nkya kalo kasiita alina ssente lwaki teyaggulidde olugoye lwero lwe yangulidde okuva Iraka ye yabadde talulaba kalo kasiita luno olugoye balutuusizza lunene Maama Brighton tayagala muswaza ku mukolo kati ye mukoddomi wo Fefe busi yabadde tasobola gamba kalo kasiita ne bakutwala abantu 3 tomuzira ne mugenda oba ne mugula olugoye ewalala okusinga ne mugula kino ekijowoowo kigenda ku mukolo mukwano mpa olugoye ŋŋende n'olugoye lw'oyagala terukutuuka leeta nnyambalemu tulabe nze wendi n'olugoye weeruli olugoye terukutuuka anti jjayo nnyambalemu Maama Brighton naawe omukazi ndi wano wadde nanenye naye n'enjala ndaba eyagala kuddamu kunnuma Maama Brighton simanyi lwaki towuliriza ebintu byo kati olugoye lulo kilayanti yalusibyeko ate oyagala lwesibako oba kiki olugoye terusobola kutuuka Fefe busi yaligulidde olugoye nga bagenda ku mikolo lumu kuba kati gwe ssenga ogenda baswaza buswaza Maama Brighton olaba nduyuzizza Maama Brighton oli muntu mukulu tosobola genda ku mukolo gw'abaana ng'olugoye lukomeeyo mu mbiriizi mukyala kati sijjaamu kante mugambe ate njadda ndukumyawo kiro nga talaba kale Maama Brighton olugoye olwo tewali lututte bambi leka malirize omukolo gw'omwana mu bitiibwa olugoye terukutuuka ekyo gwakiwulira nze mulye omwoyo gwange n'omubiri guwulira gunekaanekanye Maama Brighton ng'oli bw'otyo ngenda kujja mu Jagomesi nteekemu obugatto bwange buli buhinti buno obwambuka bwe buti ninye ku mukolo nga mma nekaanekanye bambi leka kumala budde bwa mukolo naye maliriza olwo olugoye mangu ate era ne bwanaakomawo mugambe kimu gwe mugambe ababbi baatulumbye ne bagambye bagenda zizza nkya nze njadduza ekiro kale salaamu aleikum eyo yennyini ebbaluwa Pawulo omutume gye yawandiikira ab'e Kolinti Mukama yampa akakazi kano mbeere mukwano gwako naye ndi ku kizibu